Omanya ddi lubaale nti kati waatuuse, ssaawa ya kutambula, ssaawa ya kukola. Omanya ddi nti kyekiseera kituuse. Omanya ddi nti obudde butuuse. Kubanga abantu abasinga obungi mukolera lubaale mu bwavu, mukolera lubaale mu kaseera nga temulina wadde ekikumi, nga musaba busabi. Abantu abasinga olw'okubulwa ssente ne batandika n'okukolimira aba famire, ne bakolimira n'emikwano. Omanyi bagamba omwavu yakolima. Ssente zikuweddeko n'otandika okukolima, naye luli wali oziina nga tokolima, kuba buli kyewali nga oyagala wabanga okyetuusangako. Okitegedde? Kati lwaki mulinda obudde bw'okukolima? Lwaki mulinda ebiseera by'obwavu? Otuuka okulowooza ne ku gundi alina omutwalo ng'olowooza ayinza okukuwaayo 5, kyokka nga luli wabanga n'obukadde 2 ng'era teweeguya. Okitegedde? Akati kijja bwe kiti, abantu abasinga bafuna obubaka ne bujja ne bukomawo, ne bujja ne bukomawo, naye ng'obubaka bulaga jjajja waasibye emigugu, mutambula mugenda. Ne bukulaga okutta ekkubo olaba oyingira ebibira, ne bukulaga olaba ogenda ku musawo, ne bukulaga olaba osiba obuwuzi bw'engatto. N'otakimanya, oba oluusi n'okimanya ne weewuliikiriza, n'oyongera okusika omuguwa n'ebintu. Okitegedde? Awo we wava embeera y'okusaba. Buli obeera nga toyina oba ojja kujjukira ne gwe wawola, buli obeera nga toyina oba ojja kujjukira gwe wayamba, ate nga tewamuyamba mu bubi. Kale no kati wamuyamba mu bulungi ng'olina ssente, kati toyina n'otandika okukolima, naye nga bwe wali omuyamba tebyaliko nti nange oli nnyamba oba biki, bwe bityo ebifaanaganako bwe bityo. Tebyaliko musaala nti nga bwe nkuwadde emitwalo gino 5 oliginziriza, si bwe bityo bwe byali, wabula embeera yonna gw'ogitonzeewo. Kivudde mu kuba nga mufuna obubaka ne mutabufaako. Kati kuno kuliko omukyala aludde ng'afuna obubaka, naye mabega eri nina obubaka bwe nagaana omuddamu, era ne mugamba nti jjajjaawo ateekwa okuba yakussa dda mu lugendo olw'okutandika okwezuula n'okwenoonya. Funa essalira salawo. Era alina obubaka bwe yatuwadde mabegako awo, era nga bwogera ebintu bye bimu. Kaakati wulira ne buno, wulira ne buno omukyala ono. Wulira ne buno nabwo ayongedde n'abufuna, okitegedde? Kati kuno kuliko omuntu atakyetaaga na kuweerako bubaka, nga yamanya dda ki ky'alina okukola. Kati wulira ne buno. Jjajja nafuna obubaka obulala nga nina wendi. Kati n'obaawo omwami omu gwe mmanyi n'aŋŋamba, Madina, ky'ogenda kwambala engatto ez'obuguwa nga zituukira ng'ozisiba n'otuukira ddala eno mu maviivi. Nina omuntu gwe njagala ogende osisinkane. Owulidde lwakuba omukyalo nayogera mpola, ate ng'omukyalo n'aluddeko ku ggurupu, amateeka agamanyi. Naye kati kansuubire nti era muwulidde obubaka bwe. Waliwo eyamugamba nti olina okwambala engatto zino ez'obuguwa, osibe obuguwa paka mu maviivi, olina omuntu gw'ogenda okusisinkana. Kati oba omukyalo ono oba bw'azuukuka oba alowooza ki? Oba alowooza ki? Engatto eyo eba nkozi. Era ndowooza mwegendereza nnyo engatto zino ez'abasirikale, zisiba obuwuzi paka mu ntumbo wano waggulu, ntumbo we zitandikira. Kati ggwe engatto zo za buwuzi ze bakuwadde. Engatto ezo ez'obuwuzi, engatto ezo ez'obuwuzi ze bakuwadde zisibira ddala paka maviivi waggulu. Otegeera ki? Ngatto nkozi, kuyita mu bibira, kuyita mu nsozi, kuyita mu mazzi, kuyita mu biwonvu, ebikko n'ensaalu. Ngatto ntabaazi. Ntabaazi banne mufune okumanya n'okutegeera. Lwakuba omukyalo nayogera mpola naye ke nkaddemu mukawulire. Jjajja nafuna obubaka obulala nga nina wendi. Kati n'obaawo omwami omu gwe mmanyi n'aŋŋamba, Madina, ky'ogenda kwambala engatto ez'obuguwa nga zituukira ng'ozisiba n'otuukira ddala eno mu maviivi. Nina omuntu gwe njagala ogende osisinkane. Kaakati buno obubaka era ono omukyala ng'ayongera akumenya, ng'ayongera akumenya, ng'ayongera akumenya. Ebintu ebisinga obungi mubyegendereze. Lubaale w'ono yamugamba dda bw'alivaawo ng'amaze okwavuwala ebintu byonna bifudde n'emirimu giweddewo ng'atandika. Be bano abantu akunoonya nga takyalina na kikumi n'atandika kwegayirira nnyamba, mulangira nnyamba, ate gwe n'otandika mmuteekamu ssente kuba ffe abantu bannyo bettaddemu ssente. nga tebalina ssente, bangi betutaddemu ssente nga akola lubaale naye nga buli kimu akisaba ggwe. Kubajjukira lubaale w'obutabaazi, omuntu amala naawe akaseera okitegedde nga bingi by'omukwatirako, naye ng'ate bw'akunyumiza mu mboozi ze mu biboozi akugamba nalina omulimu, nali nkola, nalina ssente, kino nakyetuusangako, nakwatako obukadde 10, nakwatako obukadde 5, nakwatako obukadde 6 mu mpeke nga bwange. Kati naye nga mu kaseera kano ate nga gwe gwasaba obuyambi, gwe yajja omuyambeko omukolere ku nsonga ze. Kati nnyabo bakuwadde engatto nga ya buwuzi ne bagamba ogyambale osibe obuwuzi paka mu maviivi. Oli agikuwadde n'akugamba nti olina omuntu gw'ogenda okusisinkana. Kati katweyongereyo tuwulirize. Obudde buweddeko bwakuggwako kukulabulwa. Olwo lugendo okukutambula, okukuva waka, okutandika kwezuula, kutandika kwenoonya. Jjajja wagamba situka naye ogenda mu lutalo. Kati oluvannyuma ate ngenda okulaba wabaawo omukyala ajja nga ŋŋamba tugenda kukusiba enviiri zino eza goolodi mu mutwe, tugenda kukusiba goolodi, emiguwa ejja goolodi kuba kaweefu tetugenda okukusiba. Naye ng'enviiri ezo eno emabbali nga basazeeyo nga kale zigenda kuba nga oba ngeri ya dreads. Kati ne ŋŋamba yi nvaawo. Kakati era omukyala ono agamba nti n'asanga omukyala n'amugamba tugenda kusiba enviiri nga za golodi nga za kawiivu naye ng'ate ziringa ng'ezirimuko ku dread. Kati omukyala ono atambulira mu bitundutundu, kati engatto ziri bamugamba okutandika okwezuula n'okwenoonya, naye ekitundutundu ky'atandikirako amabega eri twalaba Kabaka Bulamu amubanja, ne tulaba Bamweyana amubanja. Kati era ke kano akaviiri ke badde bamugamba ka golodi kalinga dread, okitegedde, Bamweyana. Kati ekitundu kyeyolese, Bamweyana. Katweyongereyo. Kati ngenda okuwulira mpulira oluyimba lwa Bobi nga bayimba ne King Saha, nga bayimba balina oluyimba lwe bayimba bayimba. Kati ngenda okugira bwe nti n'engeri ekiswa, ekiswa ekyo nga ndaba King Saha kwali bwali ayimiridde. Kakati omukyala ono agamba nti wakati mu kumala omutegeka nga bamusibye akaviiri ako nga ka golodi kalinga kawiivu kalinga ka dread. Kati omukyala ono agamba nti agenda okulengera ng'alengera Bobi Wine ne King Saha ndowooza nga bayimba. Kakati agamba nti agenda okwetegereza ng'alengera ekiswa, naye ekiswa ekyo nga kuyimiriddeko King Saha. Kakati omweso gw'omukyala ono guli bwe guti, bwe tugoberera obubaka bwe okuva emabega eri gye bwatandikira obumutandika okumugamba yeezuule. Waliwo ekitundutundu kya Kabaka Bulamu ekyali kimubanja, ekitundutundu kya Kabaka Ndawula nga kimubanja era ng'omweso agulina era kyamulagira okusituka atandike okwezuula. Kati olwaleero omukyala ono bamuwadde engatto y'obuwuzi nga busibira mu viivi, bazzeemu okumugamba asituke atambule agenda alwana olutalo kuba si lwangu, ye engatto y'obuwuzi esibira mu maviivi. Kakati omukyala ono ogwo gubadde mweso, biki by'agendako? Abakaviiri ojjajjaffe Bamweyana, Bobi Wine ne King Saha oyo jjajjaffe Bamweyana. Okulaba King Saha ng'ayimiridde ku kiswa oyo Kabaka Ndawula, bw'onoomanya Bamweyana tajja kukutuusa ku ddaala eriddako, ekiswa kya Kabaka Ndawula obwo bwakabaka. Ye lwaki ntawaana n'omukyala ono? Kubanga kati nze nsuubira okuba nti ategedde. Kati bano olubaale baamufuula mboozi, ebintu by'obubaka baabifuula mboozi, kampeeyo obubaka bannyanukule, naye ng'ekituufu akimanyi, okitegedde, ekituufu akimanyi. Abakuume Liisodde ne Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.